ngimaniriza mugamba mutya bassebo ne bannyabo mbeera Uncle Seki oba Ron Sport. So webito webiri ebingi ebigenda maaso mu ggwanga, twongera okunyolwamu nga bannayuganda olw'okufiirwa abaana abato abo abafiiriddwa abafiiridde ku ssomero omutemu we yabalumbye. Naye ebibuuzo bingi, ansa ntini nnyo. Abantu beebuuza ebibuuzo ne babiggyamu. Omutemu yaggyewo essaawa ya SFC, poliisi yo waki yayanguye okutuukaawo? Ebintu byabadde bipulaninge, si bipulaninge, kiki? Abantu nga bayanye era mumukwase poliisi. Abantu beebuuza ebibuuzo nno eno poliisi, ab'amagye, SFC, mwenna ebitongole ebikumaddembe mulina okuvayo nno munnyonnyola abantu, mubawe nno endowooza zaabwe nno nga munnyonnyola ebintu nno ebitabaleetera babuusabuusa, kuba abantu bangi bavuddeyo beebuuza ebibuuzo. Tugendera eri ku bibomu ebikolerere, bidiversion ebibadde baddewo nga biri mu security. Abantu batandise obbakubamu ebituli. Ii, abantu babakubiramu ddala nno ebituli. Era muveeyo mutunnyonnyole bulungi nnyo, mutunnyonnyolere nno ddala. Abantu baagala okumanya ekituufu kiki ekigenda mu maaso. Lwaki omuntu ono yavuddewa? Yavudde ku ki? Biki bye yasembye okwogera ne headmaster? Era baani abaabaddewo? Asikaali yabadde luddawa? Wano yatuuseewo atya? Mutulage ku mpapula, mutulage ne ku baana abo abaafudde. Ee, abantu baagala okubamanya. Abasomesa bo bagamba batya? Abayizi bo bagamba batya? Abaliraanyeewo, omuntu oyo ye abeera luddawa? Yakolerako luddawa? Famire ye eri luddawa? Kuba omuntu muyinza omusibako ogw'obutujju nga walayi baakase mu kasike. Ee, abantu yeetaaga okumulabako, boogereko naye, bamubuuze ebibuuzo: kiki ekyamutembye, ate lwaki byayanguye nnyo okutuuka ku TV ennene, zi CNN, zi za Aljazeera? Kiki ekyabaddewo? Lwaki ezaano zo zaluddewo okumanya? Era abamawulire abo abakutte amangu ago amawulire, bo information bagitegedde batya? Kubanga ebiseera ebisinga abamawulire information ng'ezo wezigwa obeekubira, ogenda okulaba oli mu ddakiika nga 2 15 owa NTV atuuse, UBC, CBS, BBS, Bukedde, baani bano, zi KTV, zi Top TV, byonna media nga mugimanyi. Ne ku luno ate bano bo lwaki bayanguye nga n'abantu tebannaba kumanya? Ate lwaki mwagaanye abantu okugenda okukimanya abaana baabwe? Abasirikale bo bakitegeddeko, bo nga babadde ku bulinzi? Ne tulabawo poliisi ya ku kyalo, abe ne tulabawo bamagye na SFC. Yii, abantu beebuuza nno ebibuuzo. Mulina okuvayo munnyonnyole abantu. Ee, abantu bakooye okubabulizabuliza mu ebino ebiso ebintuntu ebitategeerekeka. So tunyolwamu n'abaana abo kuba baafudde, era naffe tulina ennaku nnyingi ku mutima. Abaana abato we batyo okufa we batyo ng'omuntu abatemula wadde ta tugenda twebuuziza ebibuuzo naffe ne tubyeddamu. Omuntu ono oba bulijjo abadde ajjawo ba abaana be baliwa? Famire ye eri luddawa? So bye bintu abantu bye baagala okumanya. Poliisi n'ab'ebyokwerinda, muveeyo munnyonnyole abantu, kuba kati abantu bo bakooye ebyobubabuzaabuza. Abantu kati babategeera, timukolaakola nnyo obubadde bwammwe, bifirimu byammwe ne mumala ne mubifiiramu. So abantu baagala okumanya ekituufu kiki ekiri mabega w'ekintu kino. Temwagala, mwagala tugamba nti kati ate abatujju bakomyewo. Bwe munaavaawo nga mutugamba kati bagenda kulumba kyaki, bwe munaavaawo nga tugamba bagenda kulumba mizikiti. So abantu baagala okumanya ezo nsonga z'abantu, si nze nga nze ssekinnoomu ng'owamawulire. So abantu baagala okumanya. Poliisi, bamagye, mwenna muveeyo mutunnyonnyole, munnyonnyole abantu bategeere. Ate no bannyonnyole ennyonnyole eya waggulu. Muve mu kuba ebino mwami Lusogo byavayo byannyonnyola ebino, olaba tebigatta. Ku luno abantu balalamu, abantu beenoonyeza information bwe banaakizuula. Abantu batandise obbakubamu ebituli ab'ebyokwerinda. So webito bwe biri. Mbaagala nnyo, mweraba, baayi. Naye Mukama Katonda ayongere okugumya famire z'abantu abo n'abaana, mwongere okubagumya. Ate ensiisira eno, ensisa eno egende butaddamu kubaawo. Ate amasomero bambi mwongezeeko security. Ee, omuntu gwe mutamanyi, ee, kamera muziteekeko, mubeere buli muntu abeere security wa munne. So mbaagala nnyo, mweraba, baayi.